Uganda, Byogere. So njagala kwebaza President wa NUP Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Njagala kwebaza Secretary General wafe, Assistant Secretary General oyo Umami Louis Rubongoya, David Louis. Akoze omulimu gwa nsuso nnyo okukoordinatinga ne family, timu yonene ku Secretariat ba Shifra, ba Lady Sara, bonna bonna abaana, then ne bakinnoomu, abantu abalumirira eggwanga. Munaye kino ekintu ky'okulumirira eggwanga tekijja n'ebisima. Tukoze mikwano gye twali tutasuubira. Abantu bangi abatuwagira. Yes, tebasobola kuvaayo ne balaga obuwagizi bwabwe, naye era ajja mu kimpowooze. Naga mu Uganda wangu. Ndi nammwe. Naye sobola kuvaayo b'embeera eriwo. So bannayuganda bonna bonna abayimiridde naffe. Njagala okubeebaza. Mwebale tubuliramu. Era eddoboozi lyammwe likoze ky'amaanyi litaddewo enjawulo okulaba nga bayimbula bannaffe era naffe. Era mbasaba temukomya temuzikiza kubanga abaana bangi. Kino nkibakakasa amakomera gajjudde. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Mu buli system mubaamu ebituli. Osobola okozesa ebituli ebyo okufuna ky'oyagala. Era mbadde nsobola okufuna ebitabo bye njagala. Kati mu ky'osomye oyizeemu nti ddala ky'ogala kino nkisomedde. Injize nti omuntu basobola okusiba naye basiba guno omubiri. Bw'okkiriza embeera y'obusibe ekuluma, ekulume, ekuluma. Bwe okunnumye nange muli mbeera nzikiriza onnumye. Naye wensalawo obutakikkiriza toyinza kunnumya. Bwe okutwala ekitiibwa kyange kye neewa nzabeera asazeewo nkikuwe okitwale okitoolewo okyonoonye. Naye wensalawo ne nga nti tosobola kunzigyako self respect tosobola. N'owonkola ebikolobero n'ogaa nti nno weyambule jamu engoye katukube ebifaananyi ng'oli bukunya tosobola kunzigyako ekikitiibwa. Okujjako nga nsazeewo nkikuwa. Wali waddeko mu kkomera omusango omulala gwonna oba guno gulungi ogwasoose era bbanga tiyomalayo. Nze sibeerangako mu kkomera, sirinyangako emabega wa poliisi, emabega wa kawunta, sisuulangako mu kkomera. Guno gwe gwali omulundi gwange ogusoose. Ate ekyewuunyisa era omulundi gwange ogusoose amakomera nagakuba agasukka omunaana mu nnaku mwenda. Munaku mwenda batusibira ekalangala ne batujjayo ne batwala Masaka ku CPS wamala ne batwawula ne batwala Kasejjagirwa olwamala ne batujja Kasejjagirwa ne batwala kusaza batujja kusaza ne batwala Makindye bwe batujja Makindye ne batwala Kitalya. Ti munaku mwenda ze batukwatiramu ezo ze batulugunya nayita amakomera gonna gonna ag'enjawulo. Naye nga ne bannayuganda bakimanyi nze nkulidde mu industry era bamanyi ndi kika ky'omuntu kikaki. Siyomba n'abantu, sivuma n'abantu, siri mubbi kuba nti nina ebintu bye nkola. Naye nga bansibira kubeera nga mpagira omuntu omulala oba nga mpagira mukwano gwange oba nga sikkiriziganya na system eyo. Okay, nti abaana bwe bakulaba ng'oyambadde kyenvu bagamba ki? Abaana bange bagwamu nnyo amaanyi. Bwe bandaba ba breaking down ne bakaaba. Kubanga bakimanyi ewaffe mu nnyumba yange. Buli kintu ekikwatagana ne yero. Yero, yes, yali kala yaffe. Naye pate eriwo mu Uganda. Kubanga enyigiriza abantu. Twakyayira ddala yero. Yero, twagikyawa. Era nga n'abaana bange kasa bakuletera olugoye nga lulimu oba akantu ka yero. Bagamba daddy, eyo kala, kala ya Museveni. Ngira olugoye olujjako. Zijukira nalina ne digi. Digi yange nafuna digi nga ya yero ya kabi. Nere kyaginnemeso givuga. Langi ya yero ya kyenvu. Era nga tulina ogikyusa. So bwe bandaba nga nyambadde yero bakaaba. Bakaaba nga bandabe nga nyambadde kiyuniform kya prison. Ne kibakutula nnyo nnyo nnyo. Nga bamanyi nti omuntu abonyabonya taata waabwe, omuntu anyigiriza taata waabwe, y'omu oyo eyerimbika mu kala ya yero. Kati wagane mchala wa yakulondo be agent we campaigning agent. Yeah. Kati. Yeah, nzijukira mchala wange yesimbao enakawa. Kati nanga manubi anomanyi nkutade konga campaigning agent wange.
kati nga tuli awo ne campaigning team ye nga tulinga abasaga ne mugamba mama meha ontaddeko nga campaigning agent okakasa n'abaawo n'abaawo kwolwo olunaku nga ndaba nga ayinza okubanga yakubeera mida nga tulinga abasaaga kumbe Katonda bwatyo bwe yali agenze era awo naku lwo olw'okulonda saaliwo nali mida amawulire amawulire gayita mu basirikale omanyi gye tubadde ekitalya tubadde tebatuwa mawulire tetukkirizibwa kulaba TV waliyo TV egi TV eyo bagiteekako bateekako Katonda naye kubanga abasibe obusibe bubaluma bambi obasanga nga balaba Katonda nga baseka nga kye kitwaliriza obudde waabwe tebakukkiriza kulaba mawulire ekintu kyokka kyokka kye baabakkiriza okulaba kwali kulayira kwa Museveni ekitegeera naye kati mwe mu ngeri emu oba endala nga we nagambye nti nno system ne weebeera mbi nnyo tebulamu ate abantu abalungi mwabangamu abo abasirikale ajja nakugamba okimanyi mukyalawo yayiseemu okimanyi nti mukyalawo yakubye tatuuyo nti mukyalawo yalayidde so amawulire gabadde gatutuukako mu ngeri emu oba endala naye nga balaba TV eyo bali ba make up bo emu abasibe muganda wange baba baagala laba TV kugambye ekomera kintu kibi nnyo era omuntu akwagaliza ekomera abeera akwagaliza genda abasibe onoonye ekintu ekitwaliriza obudde bwo ku lwaki mukeera saawa 12 n'ekitundu bafuwa efirimbi eyo efirimbi neewunya n'okwewunya engeri efirimbi gyekola nti wempulira efirimbi nzukkirawo kubanga babeeranga bakuprogramize ne mutuula mu nyiriri bbiri bagiyita foreign n'otuula ne muno n'omulala ne munne ne bababala kitegeera kati saawa ezo ne baggulawo tebabakkiriza kutambula bwe baleeta obuugi ne banywa obuugi kati n'okgenda okulaba TV bakontrolinga numbers naye bonawo n'abaana babaagala bagende balabika TV akakamu katuni kubaako Katonda kati nze sirinnyanga nayo kuba sina kyenjagazamune nze nanti kati neesonyiwa ebintu ebyo bya Katonda ebya TV ng'era oluusi bwe babeera batataddeeko Katonda babateerako firimu z'abachina era oba firimu waliwo firimu omanyi olaba firimu yemu ne bagiddamu ne bagiddamu naye n'osanga omusibe omu nga yagirabye ku mande ku lwokubiri ku lwokusatu firimu emu baadde bateekako nnyo Fast and Furious ne zikatunda naye ngeri omulala n'agamba owaayo kankole fayiro bwe nti wentambuza fayiro yange naye sanga ng'atuula eyo obudde ne bugenda ne mukeera ne munywa caayi teri caayi ekyemisana ekyemisana olaba akawunga kekomera akawunga k'ekitalya n'okawembwa tekalya kali akawunga bakuba ekikongoliro bakuba empeke ya kasooli ndowooza bateeka mukono ku kikuta kya kasooli akawunga kali kasaba malu kagoya olina kalya nga kwokya nekakutanda n'okalya nga kawozi kyekiddukano era eri mu mateeka g'ekkomera tokkirizibwa kulya kawunga nga kawozi bakiyita kipolo tokkirizibwa kusanga ng'olya ekipolo neera osanga nti mulimu abaana abalwadde ba siriimu bangi nga ajja kwetaaga okumira amakerenda naye nga talina kyakulya so bebba bubbi n'akwata ekyo kipolo n'akinyiga mu kaveera n'kizinga mu bulangiti bwamira empeke ye n'akirya era kyo ekyo akawunga k'ekkomera y'ensonga lwaki ekiddukano tekiggwayo kubanga kyo kirwadde kasita kawola kafuuka kirwadde baani aba babeereddewo gye mubadde eyo yonna famiry ebadde ebeerawo etya abatubeereddewo era njagala okutuusa okwebaza kwange eri bonnabonna abantu abatubeereddewo sookera ddala ku famire yange omukyala okoze omulimu gw'amaanyi okujjanga okukula ne bannange abadde atulambuli bannaffe ab'okuzimbuli njagala okwebaza pulezidenti waffe Honorable Kisentamu Robert Bobby atubeereddewo nnyo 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 nti buli kaseera babadde batulowoozaako era nga ffe bwe okulya emmere y'ekkomera just nga ndowooza oyagadde
nenga mungeri emu obendala gatubeerawo gatlisti sobole okufuna ebyokulya ebirala. So njagala kwebaza President wa Nuupu Honorable Kyagulanyi Ssentamu, njagala kwebaza Secretary General waffe Assistant Secretary General oyo omwami Louis Rubongoya David Louis, akoze omulimu gwa nsuso nnyo okukoordinate nga ne family timu yonna ne Secretariat ba Shifra ba Lady Sarah bonna bonna abaana then ne bakinnoomu abantu abalumirira eggwanga. Munaye kino ekintu ky'okulumirira eggwanga tekijja n'ebisima, tukoze mikwano gye twali tutasuubira. Abantu bangi abatuwagira, yes, tebasobola kuvaayo ne balaga obuwagizi bwabwe, naye era ajja mu kimpowooze n'agamba muganda wange ndi nammwe naye sobola kuvaayo bembeera eriwo. So bannayuganda bonna bonna abayimiridde naffe njagala okubeebaza, mwebale tubeeriramu era eddoboozi lyammwe likoze ky'amaanyi litaddewo enjawulo okulaba nga bayimbula bannaffe era naffe. Era mbasaba temukomya, temuzikiza, kubanga abaana bangi kino nkibakakasa amakomera gajjudde, amakomera gajjudde. Abavubuka ba Uganda nze mbakabira nako, kubanga kyemanyi nti buli muvubuka waabanga Museveni akyafuga eggwanga lino, buli muvubuka agenda kunoza kukomera waabanga ayimirira ku mazima. So amakomera gajjudde, tusigale nga tusaba abantu baffe babaleete mu kkooti. Kino njagala bawanga example ekitalya, waliyo abasibe abasalire 6 mu 6 naye ekkomera lirimu abasibe abasukka 14, bano abasigadde bali ku remand. Waliwo ba petty remand ne wabaawo ba capital remand, naye lwaki bangi nnyo bwe batyo mu nnamba? Kubanga kkooti tezikola. Tusabe kkooti zikole abantu babawe bail. Obeera ku bail ennaku ezisukka by constitution. Bapeti obeera ku bail constitution egamba emyezi 2 ennaku 12. Akoze omusango gwe capital zibeera ennaku 18 emyezi 6. Naye osangayo omuntu nga bamusibye emyaka egi ng'akyali ku rimandi. N'osangayo omulala ali ku myaka 4 akyali ku rimandi alindirira lunaku lw'anaabeera mu kkooti. So bannayuganda mbasaba twebeereremu tulabe nga abantu baffe babajja mu makomera. Nubian, tuweemu kukali eri nti wazzeeyo bikira abaana abadde bakumanyidde mu kifaananyi kiringa olina enviiri. Erangi ekibiina ekitunyigiriza gyekozesa nti kyabayisa bubi nnyo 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 okulaba nga taata waabwe ali mu mbeera eyo, daddy gwe baadde bamanyi. Era nzijjukira ne bebi wange yali kyali wange nnyo, yali angobereranga buli wamu nga tebannansiba. Ku luno we najja musitule bwe nti yanneesikako n'akuba omulanga, kyali kya nnaku nnyo era kyannuma nnyo ekyo. Sawa, zino ngezaako okulaba nga spending some time ne family yange. Ebisigadde byo bijja kwesootinga, ebisigadde bijja kwekola. Kigambibwa nti nno wagaana okugenda tutandise VIP ekinaanya oyagala kusigala n'abantu. Kintu ki kuba omuntu okusinziira ku mbeera gye banyumye ey'ekitalya ofuna omukisa okugenda mu VIP? Yandigambye kamunye mu kiki kyekyakwali ntogamba nti nzesigala wano? Bajja nga bagala kutwawulamu abamu, waliyo gye bayita isolation, ne wabaawo erina cell esobola okucupayinga abasibe babiri, nga baagala tuteeka, baali baagala kunzijamu nze Eddie Mutwe Dan Magic batwawule ku ttiimu y'abantu ekitanda y'abantu 41 etwalayo abawala. So nga bazembu batwawule, naye nga nze sikkiriziganya na kutwawula. Ku lwaki? Baali batukutenga ttiimu. Nze bannange bonna bonna mbalabanga ffe abenkana, nga kino bwe banaatandika okugamba nti nno ffe batuyise mu ngeri endala kijja tulumya obusibe, kijja leetawo enjawukana. So neŋŋamba nedda ne nsaba ekomera batukkirize batukuumire wamu, ekintu kye bakkiriza era ne kituyamba, wadde akaseera we kaayita baatandika tutemaatemamu, nange ne bankwata ne banteeka owantu owalala. Ku lwaki? Nga batya nti nzijjukira aba Human Rights Committee ya Parliament bajja
okulambula ekomera line ekomera abantu babera bazo okulambula ekomera balongose komola okomera line wodi ebadde esulamu abantu bisatu kolo bavuga transfer ne babavuga waliwo kitali eddala ekomera lina farm babakwata ne babavuga ne babatirika keri then units ziri bbiri waliwo unit 3 ne unit 4 zonna zirina wodi zenjawulo kati bakwata eno wodi ya unit 3 ejudemba petty remand ne babakwata ne bakendeza namba mwabadde basuze ebisatu kolo musula abantu 10 12 then ne babaletera ne uniform empya ne baba uniform ne bagabadde bakuzize enviiri abalabika obubi muki tubavuge so ekifaananyi kye bawa abantu ababeera bazze okulambula ekomera kibeera kirala nnyo era kyekyo kye nasaba abekomera zino komite zirambula amakomera ne mbagamba singa muggwa bugwi nga temubagaye nti tugenda kujja ku lwokusatu oba ku lwokuna mujja kufuna ekifaananyi ekituufu ekyekomera era ebyo ebigambo byenabyogera byandeetera obuzibu ne management yekomera bagamba otulabisizza kubanga nabagamba ekituufu ne mbagamba eno ennamba gye mulaba wano babalimba tusula mu wood abantu abasukka 13 abasukka ebisatu abantu ebisatu mu wood emu hall eno hall babapanga bakiyita kigaali babapanga ng'enku nga wopanga enku ku loole ne babapanga ne bapanga mwebaka kagongo tosobola kwebaka bwoti olina kwebaka ku sayidiyo emu bweti kati lwabeera bamaze obapanga nga waliwo abafikidde baagala bubanyiga obafunira sipeesi y'okwebakamu wabaawo rp kigaali ajja n'asimba okugulu kuno mu bantu ababiri n'okulala n'agaziya n'abasindika n'agamba jangu na kumawo wansi n'okkirira wansi n'ofuna sipeesi webaza webaka bwoti kati ne kakutanda n'ogamba nti no ogenda mu kinaabiro ebiro firiddwa ekifo kyo kuba ogenda kukomawo ekifo kibuze gwede weegase muganda wange mukomera abantu bafuka ku buliri agamba ogenda eri afiirwe owanaasula aa era wabadde ekizibu ky'okufuka ku buliri naye nga kiva ku ki atya okugenda eri akomewo nga talina weebaka ensekere zikuluma n'ogaa nti weetakule mu mugongo weesanga otakuddemu neibawo kiiko gyenamba eri mukomera so amakomera gajjudde naye nga gajjudde baani gajjudde bannayuganda gajjudde baana abali wansi w'emyaka 3 kyenda ku 10 abantu abali mukomera bali wansi w'emyaka 3 abaana bali eyo bavundira amakomera. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.